Tinino kusasulira laveno kubango njagadde nnyo nnyo nnyo. Nandutu kankuyambeko. Kankuyambeko naawe. Kankuyambeko. Ebintu ati obyozewe nange. Nedda bireke. Nkanjira ntandikira wa. Bireke toyoza. Nkati. Ali kutanyo munguze kale. Ngenda bikola gwe tufaayo. Kati Nandutu ngezaako okulaba nti no amaka tugazaawo tubaye nga tukolagana. Kuba ebintu bye nakola juzi nenkusiba emigwa nenkukuba embooko njagala tukwatagane. Nigugano kukira. Kandi kankola emirimu gyange genda okole. Nandutu nti ekintu kyontegekedde. Oyinza okuba ogenda kunkuba oba ompa obuto oba okunzita. Mbitiira ddala. Tukwatagane Nandutu. Era tukwatagana bulungi. Ali nkanjira nzija mbibigumu. Nedda bireke. Bireke tufaayo n'aba bunani. Ankolokote mmembe. Bireke kugambye. Tofaayo ngenda byoza bino mirimu gyaffe abakazi. Okikakasa ngende Nandutu. Genda okole. Bansuubira osanyuse. Nze sirina buzibu. Genda. Nandutu olina kyonjiyiza. Sirina yadde n'ekimu. Kale kaakati kangende nkole mpozi akasanvu ngenda kukaleeta ate ngenda nakukomawo sawa zaffe eza 8 nga bwe wagamba. Nze sikuyinaako buzibu oba odda mmeka oba odda bukya gw'omanyi. Nze sirina buzibu. Nebbiri ze wagamba. Azireke genda gw'omanyi gw'olina pulaninga kati buli kimu. Bw'oyagala nkufugire mu nnyumba ya jjajjaawo. Nandutu ng'okyuse nnyo Nandutu olina kyompulaningira. Olina kompulaningira Nandutu. Gwe genda okole. Nandutu. Olina obala. Obuyinza bubwo. Kompulaningira ki? Nze sirina buzibu gwe genda okole n'omutima gumu. Mulamu wange nnyo. Tusanyusa okulaba munnange. Nange nsanyusa okubasanga. Mugyebale. Tugikola mpola mpozi mweno. Anaffe gye tuli. Ejja Christmas gyo gituwuuba era nzize kapaalo. Naye bakasitoma balese ku saluuni batya anti Christmas. Era nange bwe nkulabye neewuunyiza zino essaawa teziva ku saluuni. Kituufu naye n'ensonga ye ebadde enjokya. Kakati lwekyali wano. Lwekyabeera wano kati. Wabula bannaayi mwakweka wano. Aye twamukweka.
yajja n'ambuuliramu embeera nga bweri. Yafunyemu obutakkaanya naawe. Ngamba kanjira mbeerako wano nga bwenjirya okubeera. Ate nga bw'okimanyi nti wano waliwo bba. Kati nsimwenaamu buzibu, mbadde sinamufunamu nnyo buzibu, neŋŋamba kabeerewo. Bw'alimala okwetereeza nammwe, anadda. Naye nga si mu bubi. Kati obutakkaanya bwakugamba, emberebeze eviira ddala ku ye. Ku bbanga lyendeza omwana oyo, yatuuka kujja wano nga tanyinyonnyodde na wajja alaga. Fayini yali andeese nalaba nti wano we wali omwami we. Naye teyambuulirako. Naye ffe yatugamba nti mwayinamu obutakkaanya obutonotono. Butakkaanya ki nga ye yavaako emberebezi? Muzeeyi agenda okutuwa ekibanja ng'agamba mukolereewo emirimu mukulaakulanye saagala mutunde. Wayita mmeka nga bannumbye mbubo baagala obwabwe mbu tutemeeteme buli omu atwale akake batunde. Nange nennuma ejjiiko. Obutakkaanya we bwava nninawo omusanga awo. Era nze ebintu by'okutundatunda nange sibikkiririzaamu. Weebale nnyo. Kiba kikulu nnyo kwa muzeeyi yatukuutira temutunda. Nange ne nga tetujja kutunda. Nandutwapulaninga ki? Kubanga omuntu n'akusiba n'akuba embooko n'otabaako kyokola nandutu alina kyaliya nandutu alina kyampulaningira nandutu alina kyabala apulaninga kuno badde wa maama bwekiki naye ate ayinza okugenda ewa Namusoke n'amugamba byonna ebyabaddewo ate Namusoke najja awo Namusoke tanzite busi abanzise busi kati kyenina okukola nina okufuba okulaba ennyo nga mbeera waggonjebwa nkola buli kintu ekirungi ennyo nanduutu abyerabire kuba nanduutu kati obusungu bwalina bungi nnyo lwakwekaza naye yanyiigira naye nange nanyiiga nnyo nanduutu bukyanga muleeta ewaka obwo obusungu nalese bumulaganga naye yanyiiza bw'omuntu n'onkuba n'ontuula nako mu nyumba ya jjajjange nange nali nina okikola naye kati kiki kyapulaninga ekinene ennyo apulaninga kumpa butwa apulaninga kuntuga olaba bwenzuukukanga nfudde akazimu kange kaddaawo katandika okuyomba laba omusiru ono yesizza olaba nze namusibisa buno obuguwa obutono ye tansibise gano agaguwa aganene agasiba ente naye pulaani kinanduutu gyalina gye nsinga okwagala otegeera era Mukama nannyamba n'agindoosa nanduutu alina pulaani ngenda kutandika okukola bulijjo bye sikolangako kubanga ayinza okuweeraawo obutwa nga tomanyi nanduutu ku magezi g'alina ateekwa okuba alinayo ka pulaani ayinza kunviirako awo kambeere nga nkirowoozaako nga n'okukola bwenkola kuba eno embeera ne ssente nazo nzeetaaga naye nga nanduutu alina kyampulaaningira kwe ssebo nanduutu alina kyapulaaninga nanduutu alina kyapulaaninga naye abaana abato okwagala ebyenfuna abato kati oyo ssente azaagala azikozesa ekye naye nze mbadde nteesa mutuule ne lwekyo muntu mukulu omwana okuweza emyaka 18 aba asobola okusalawo ne muzeeyi nammwe abaana abato tebatuula nabo babategeerera butegeerezi kati oyo nze nnina omumutegeerera naye nno munnange oyo olwekyo omulaba mujja muwuliramu aweramu omwango n'oluggi ansi namusangamu buzibu katulako ebissebuka oyo omwana gwolaba lwekyo nze nkakuzizza kuvanga jijiji n'okutuusa kati waali naye kati atandise okunneewanikirako olaba okusala ebigambo yatwala kwa nnyina lindako temuli ba Luganda tuli ba Luganda ne twawula bamaama
olaba nnyina kye kyamwawukanya ne muzeeyi waffe. Naye kusinziira ku bwendaba Rachel bw'aba muzibu ensi eba nzibu ddala. Maama eby'omunju tebitotolwa naye omwana oyo mumwegendereze muyinza okuba mwereetera jjute naye naate nammwe mwakolamu ensobi mukuuma mutya omuntu ne mukuuma omuntu zino zonna ennaku nga nze simanyi na gyali n'otankubira na ku ssimu. Mulamu naawe leka Rachel omukazi mukulu, omukazi asukka emyaka 18 ntandika okuyingirira privacy ye abadde ajja kwesooti nga ajja abagambe. Mbabuulire bwe gaba amateeka gaba gabakwata kati nange mbajjeemu obwesige Mulamu naawe mbajjeemu obwesige naye kanve wane kasita ekindeese nkifunye atofa yali wano era tali bubi anaatera n'okudda. kale tujja kukolagana seminti ku nkokoto so kalete ekifo tuweerabiranga nze ngenda kukolera bannange bala abantu bajja kumpulira yenze muli mutya kamadi gyebale ku simu oli otya mbadde ndudde okulaba nasemba okulaba oba gwali mukolo mukolo mbadde ndudde oba mugamba ki gyetuli mugamba mutya nange ndi wali olese sente zange olese sente zange tujje kamadi n'omukozi wo andi kaakati olaba jjajja kamadi emyezi 2 mbadde waka nga sikola mbadde mwana ennuunu mbadde waka nga sikola era leero lwenzizeemu okukola kaakati no taata minzaane gimpi kubanga nina abakozi bangi anti kati okwatika anti kati emenyeka ku olwo ku mukolo kwennyini nnyini naye nsaasira kamadi muzeeyi kamadi akunnyonnyodde n'agamba nti abadde muhanemu wamme kitegeeza obadde tokola mbadde sikola kyekyo kaakati sente meka zoleese omukolo gwanka mulanze gwolaba kati muwe time akole ajja kuwa nja kuwa nga nfunye ono gwolaba mu mmanyi tayagala kusasula nina buminzaane buno buyitirivu naye ono yasinga okumbonyabonya kyembadde nsaba mutaase alayika yakadda nakukkuba yes era ntandise leero okuva luli ntandise leero kati banga ki nga taleeta sente naye kapita ekyokola si kirungi naye kye tugenda okukola kino wekiti muzenze mbadde nteesa omusajja muddize minzaani nja kuwa nga nfunye kaakati nno munnange tandika n'okukola enkya sente zireete munnaye bw'oto zireeta ngenda kuleeta bwe naagikugjako n'enjiwa omulala tombuuliza ngenda kuleeta sente zonna nga bw'ozaagala kaakati ndowooza naawe okkiriza nti ziri ennaku ozikiriza naawe nti zibadde nfu lindako muwala wange nandutwali ati nandutu gyali bannange omwana oli afumba ali mu bufumbo naye nga nze ontegedde lika naawe tonzijjukira ku mukolo nenaawe vaawo enkofiira nkutegedde yenze ati olaba oyo nandutu muwala wa namusoke oyo aba muwala wange jjukira kuba lwe twajja n'abalasita gw'omu ku baatwaniriza n'omwogezi muwala gwo gyali bannange oli omwana afumba kati oyo omulaba oba kojjaawe oba kojjaawe mwebale kumba muwala omwana afumba naye omanyi njafiisayo obudde nzije mbalabeko eyo nno nsonga nkulu kantuye mu puroguramu zange nja kujjayo ejja kuba tubalinze banga ddene nnyo kamadi ewaka wagamba ki waka walungi omukyala naye gyali mulungi nze ndoza tweyongere mpolampola odde eno nzire eyo kakati nkoye kunsonyiye naye siweepimyemu tujja kwepima wandyepimyemuko kamadi wamwe nawe tuweepima ate kati oganye noona omuganye kapita kasooke tumanyize ne muzeeyi kamadi tunaba tuwuliziganya mpolampola ndabira nandutu oyo mugambe mutumidde kale nange kapita eitemu kale abagala okwepima abagala